Mulenzi. Mulenzi. Funa size zo. Funa bakuru banno ngabo mutambula muzunga munonya tusente to mukwata ni mujja mu bana. Naye nze nisonywa. I'm above that class. Washitegedde? I'm far better than you. So bonabo yagala twirageko. Eh? Bonabo yagala twirageko. Tusobola. Nze nkugambye ensonga lwaki sikuddamu manya amateeka. Naye gwe tomanyi na teeka kye liragira. Tuli ku computer misuse. Already you are misusing a computer by calling me names. Ne already tokiraba. Oli muntu kikula ky'obwongo bwo butoola kutuuka wa. Etteeka lye bayita computer misuse olimanyi oba tolimanyi. Weefuula mbugwa okutta omuntu mbu ali eri ali biki omusango gwaliko gwa computer misuse naawe gwe mwennyini nnyini gw'okola naye munne bwekuba kugwa ddalu ligwire ku linnya ddala naye erinnya